Alright, kwaniza ku 1021 Originals, amanya gange nze Maria the best right now. Tuline family wa fresh. Unyogera ku fresh mama jentegeza. Fresh ya, fresh kidi, fresh daddy, onako wewe tuwaletite. Nenga sinaba mtu usako njagaramba jukize chintu wachi. Subscribinga, likinga, commentinga ku YouTube channel. Atene chila, gena go sharinga, ule mwage nenga utegela. Gowe na eaga dokumanyo yungu atakonga Maria Tanax. Followinga ku Facebook, Instagram, no Twitter as Maria Tanats. MARIATANATS. Maria Tanats. Esas no ikamba to seko owakawi. Tumba omwe. Kwaniza nyosio. Kari. Kakati tuagala otunyo nyere fresh kid ya. Ni watuagala kutegera gwani. Nze senyo jo Patrick amanya go buzale ndi muyimbi abasinga bomanyi era abasinga bomanyi nga fresh kid Uganda kakati abawagizi bomanyo ina abawagizi banyi abawagizi abakulu abana abato bagala otegera fresh kid COVID-19 mwisizete in a situation ya kwisizete kwa watu chagena ku stage to chagena ku ima to chagena kusomera kwisizete ndabi sizabo binyona era si yali awe nyundi banyizo gamba missing a stage. Mbi missing. Acha changa bia tampisiza obinyone ngere mpisiza mubupi. Singa bintu ebyo. Kakati fresh kid onakula rutambu zote. Ngokende kumacha. Nakende kumacha. Na ansoka ni saba. Ninawa maso ninsoma. Ninsoma kati njani kasatu okusoma. Then weziwe rabbit. Manya satwe then wazuwera nya aomba mfunye black wazuwera nya ana mutano then nenzirayo mwesoni yebi okubiri yeah then wazuwera mukaga nga satwawe then yaoni maro okusoma orusi mara musanfu abucheki dako maro sumeta then nenzirawo nensoma mko kubitabo byenasigaza then nenda ba TV. Njagala sinza nyanzika. Na njagala tepo. Tepo. Mbaso za nyanzika nga za nyana banji. Ngo oza nyanyo ni batu bano. Baga mati okuvamu wafuka selebu tocha balaba wachitufu. Msi wachitio. Yes, tisicha sula nyo babi ila kumpi. Nifuna budde nokufuna obuddo obw'okuzannya nabo si kyatulafuna naye si kyekyombo oba nabasuulawo baki abalowooza ekyo beerimba kakati nga COVID-19 awedde kikyozaako kyanzizaako kuddayo kusoma kukomyawo muziki na kudda ku stage na byakabi byonna. Kakati ekibuzo kyange ekirala. Soko otubuulire obulamu ng'okyali eluweero bwali butya? Obulamu nga nkyali eluweero bwali bulungi nnyo. Naye wenna jja eno mu indasitule y'okuyimba ebintu byakyuka mu. Ani yakuleeta Mukuyimba? Nze? Yandeeta Mukuyimba. Tewali yandeeta Mukuyimba mpozi ko najja ne brother wange. Kale ngambe yakujjayo no ne tutaniko okutegeera nga fresh kid. Abaani yakwenyanya fresh kid? Nali manager Francis. Ne kati navaayo kati siyo manager wange. Manager wange. Manager omulala. Bamitani. Mumumanyi. Kale, kakati manager tukyabuuza ekibuuzo ekyo ng'okyali eri kati ng'okyali eri weru. Muyimbi kigo wali weegomba ng'ennyo nga tonna focus star. Nali neegomba nnyo fiki. Fiki. Mwigomba kochi. Yari ya nyimbi la bulonji. Kakati tu agaro kumanya. Lero watu gami nti wadosu mabitabu. Soko lero tuulie lero so mye yochi. Mwuzungu. Mwuzungu.
Leero ffenga tetusoma luzungu. Leero tuba tusoma math. Tugasi. Kati soko okubize batu bano nabo basoma ebitabo. Manyi batu bano bali bakwegomba bakugoberera buli kimu kyokola. Soko bakubize okusoma ebitabo. Basigale nga basoma ebitabo. Era n'abazadde b'abaana basomera ku ssomero lyensomerako. Bwe bagulira tablets n'essimu beeyongera okusomera ku online class. Babeere busy. Basigale nga bali busy. Kakati twagala otunnyonnyole. Osoma otya ng'okozesa ebitabo? Kyangu nnyo, just ogenda ku Zoom link baziweereza n'oteekamu meeting ID, passcode n'oyitawo. Twagala omanyi osoma buli lunaku. Muba ne lesoni mmeka? Buli lunaku tuba ne lesoni 3. Kati era omusomi math yeka? Tuba ne. Nkubuliddeko emu yokka. Nkakadde zonna zingamba. Kakati twagala okumanya. Owulira otya ng'ogenze ku stage? Mpulira bulungi. Nga abantu bakubira enduulu. Kinsanyusa nnyo nnyo, kinzizaamu amaanyi nti nzo wakabi. Gundi agamba kapiipiiti nti tolina omusingira. Omuweereza message ki? Lw'oyagamba? Kapiipiiti. Soko omuddemu ng'omukuba rap. Kale. Wemba sina omusingira, kale sina omusingira. Ne wali wadde omuddizaayo ka rap awo, n'ategeera nti omusinga. Nze siri muntu wa ntalo. Nze jesi mugambye. Yansinga. Ate, muyimbi ki gwali agadde okuba naye kolabo? Wano mu Uganda, nandi agadde okukola mbakazi mbasajja. Bakazi? Mbasajja. Dr. Jose Chameleon. Ate omulala, tolina omulala? Ninayo omulala. Edi Kenzo. Lwaki abo? Benzi yagala kale. Bebaka biibwe. Abebweru bwe neegomba. Nyinza kugamba ate bw'otamanyi kambaleke. Nga lwaki simanyi. Kaakati ate mu bato bano wali agadde okukola ne Felista kolabo. Lwaki oyogedde Felista? Kale obaka biibi. Tyoya bayimbi balala bangi ne kati abo betumanyi. Tekyandibadde kibuga tukolayo oluyimba. Naye kiba kyetaaga okusooka n'ekitunulwamu. Kakati ekibuzo kyange kirala. Owa oluyimba luno lwe waziza mu Luswayiri, soko tuwemu kasampo mu olwo oluyimba. Oluyimba nalufulumya dda. Toli ku mutimbagano. Kale, soko tuwemu kasampo kati ku olwo oluyimba. Kwa kati oluyimba kale, Usichoke baki kama wonyo. Topo wabuladi sigala ngopambana. Okuwomu wangu zolino kutuya na. Bwode mela kwa chitufu mara nofu na think accept. Be a believer. Kakati, akayimba kani ya kakuwandikira? 14 kebu wango. Akolo uruswahili. Kati akwa na akolo Uganda. Waluo ya kamba andikira wa mita novit. Okuveba kuwa basale. Obulambo wachuka buta. Natani kusomera somera eri ebbeeyi nafuna emikwano nafuna emikwano mingi kana abantu bayongera okunjagala kuba tamwesooka abaana nabakuba nabalaga nabalaga nti nze ndi wakabi ndi wa tabu natamu eno kansabe nnyo ekibeere bwe kityo. Kati owulira otya kubanga abaana bangi bali agadde okufuna opportunity nga gwe okufuna basalem okusoma na musomero eri ebbeeyi owulira otya kubanga kati bavaayo ne bakuwa n'ettaabu mbuyabuye mbeya bulungi mbulira bulungi k'obeere gwe tosobola kunyiga gw'osobola kati naawe kitegeera owulira bulungi nnyo n'amaanyi kakati wali bato banne abakwegomba abagala obeera nga gwe obawaayo kalowoozo ki? Bakole nnyo era basome nnyo basabe nnyo. Muli the fresh kid kyabangambye. Soko tuwayo obugambo bw'ogamba abawagizi baabali eyo. Basigale nga balinze omuziki, ebyakabi, beeyongera obuwagizi. Era ntumirako Rajiv Lupaleri yeyampa basale.
ntubira ho bachali bange mona bagizi bange mona nabalala kakati soko obugambo obusembayo mu luzungu nango obugambo bwanga obusembayo waji wa mu luzungu bakange mukukala obugambo bwanga obusembayo gwete kwata six packa sange gambo bwange bagala nyanya mona bayo Love you all my fans that are here watching me. Say a lot. Don't catch your remote. Big up so much. Fire. Kale kakati abalabi ba fetwa ni fresh kid na kuralero. Nenga mla fresh kid tumusanze no yakava kusoma bitabo. Mubadde balabi balunjo kuvaje twatandikide. Paka program ya fe. Nete mwelabiro ku subscribe ya YouTube channel ya fe, liking, sharing. Followinga ze Mariatanati followinga ku Instagram, Facebook, Twitter nga Mariatanati katsinkana unako olala emboze wa fresh timba dembi katsinkana unako olala bye bye.